Bobi Wine, nonda busobozi, sironda kika, sironda family, sironda luganda. Ngenda kulonda Bobi Wine ng'omukulembeze w'eggwanga Uganda, kuba nkimanyi bulungi nti Bobi Wine wanafuga eggwanga Uganda, tulina ebifo bingi byetugenda okubeera. Muze sina kifo kyenjagala, sina kyenkolerera, nkolerera ggwanga lino okufuna mukulembeze mupya oba kukyusa ggwanga Uganda tubeere bulungi. Ekibadde mu kooti okyogera? Obwameya butya? Kibadde mu kooti, nebaza Katonda, naye simanyi lwaki omulamuzi abadde akankana, abadde muti. Naye nebaza abantu bonna basobodde okujja, nebaza nabipapa abasobodde okubeerawo, nebaza abantu betusobodde okikwasaganya mwenna mu buli ngeri yonna, abantu abasobodde okujja netubeerawo netulwanirira Bajjo, netulwanirira obwenkanya, lwansonga nti eno ensi yeetaaga mazima na bwenkanya. Bwe tunakweka amazima, tetugenda kutuuka ku mulama ki kyetwetaaga. Bwe tunatweka amazima, tetugenda kumalayo nsonga ki gyetwetaaga. Njagala Bannayuganda bamanye ekintu kimu. Alhamdulillah, nkwagala kyana kya mama. People power, yeah man, respect, one love. Nze nyengera gamba Bannayuganda ekintu ekisinga obayombi oba obakayanya, tuli mu people power ng'ekisinde. People power si kibiina, people power kisinde. Kyagulanyi Ssentamu yavaayo ng'omukulembeze oba omubaka wa Kyaddondo ng'alina vision etwala eggwanga mu maaso, ne tusalawo tumugoberere lwansonga nti alina vision. Nze nga nze, mind yange nina ekirowo endaba gyendamu Bobi Wine ndala. Bobi Wine alinga Yesu we Uganda, Katonda gwe yasindika okununula eggwanga lyaffe Uganda. Naye ate abantu abalala bo balina endaba gye babirabamu, babirabamu embeera egamba nti oba kiki, nti oba people power tulina kubeera feka feka abasooka okugijjamu. People power tulina okwaniriza buli muntu ajja. Omuntu wayambala enkofiira people power, twaniriza obunabbi obwo. Omuntu yenna waavaayo n'agamba nti ngenda genda mu kisinde kino, people power si kibiina, kisinde, tukwaniriza, so sigobaganya bantu. Ekintu ekinkayanya oba ekinkayanya n'abantu abalala kwe kuba nga tuboola abantu, baagala twekuume ffeka aba people power nga bwe twatandika nti tuli 100 beewo 50. Omuntu wajja nti oyo mulabe wa NRM, oyo bamugula, oli wambaye enkofiira nti oyo bamugula. Mbagamba ekigambo kimu, tewali muntu gwe baagula. Muleke tufuula nnyaanya, muleke tufuula miwogo nti tuli mirengo, Museveni atugula buguzi nga ki. Nze mbagamba ekigambo kimu, nze ngenda kulonda busobozi mu ggwanga Uganda. Sigenda kulonda boyfriend wange, sigenda kulonda luganda, sigenda kulonda kika. Sisobola kukwata Kyagulanyi Ssentamu ne mujja kuba pulezidenti wa ggwanga Uganda. Bwe mmala omuwanika, entebe yensinga okunwanya eri emu. Bwe mmala okuwanika Kyagulanyi Ssentamu, sobola kujja mu lord mu kibuga, Lord Mayor Lukwago sisobola kumujja Kampala, sisobola kujja Honorable Nsereko mu kibuga Kampala. Kibuga Kampala kyekintu ekyasinza okubeera ekizibu ennyo, kyekisingamu abasuubuzi, kyekisingamu abantu abasinga okubeera dangerous, kuba mujjudde abayaaye, mujjudde ebizibu bingi. Tosobola kujja mu Honorable Nsereko. Ekyokubiri, sisobola kujja Analyst Sewanyana Makindye. Ekibuga mba nkifudde katale k'ennyanya. Kampala si kinya si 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 si, si, si katale ka mubuulo. Twagala tulonde nga tulonda binyusi, tulonde emisingi egigenda okwetolola Bobi Wine. Tetulonda mukwate empaana muzijjemu, tukole politics atali wa propaganda, tuleme kukola blackmails ku bantu ng'owaayiriza, okera kumaja nowaayiriza omuntu oyo bamugula, oyo bamuwadde ssente. Bwe tunaddamu ebyo, tugenda kulemu ekigendererwa kyaffe. Twegobyeko abantu nti ono Chameleone wamuwa ssente. Sinagamba nti londa Chameleone, naye mumuleke kuba naye alina abawagizi be, era mumuleke ajje yesimbewo, kuba kino ekintu kya buli muntu, kino kya buli Munnayuganda. Buli Munnayuganda asobole okukola, buli muntu akwate wakutte okukola nga tutwalagana bannakyemalira. Bwe tuba tondobwana bannakyemalira nga tuga bannakyemalira, lwaki oba oŋŋamba, olwaki oba oŋŋamba nti nze ndeeta obusosoze? Nze sikkiriziganya na busosoze, kyekitutabula n'abannanga abalala. Sikkiriziganya kwegobako bantu. Omuntu yenna bw'abazze Kampala Central, nze Jennifer agyeyimiriddemu lwansonga nzalibwa Kampala, nkulidde Kampala, manye ekibuga Kampala, nina ensonga nyingi lwaki nja Kampala, era nina ensonga. Ogambye tosobola va mu Lord Mayor. Kati Chameleone wajja okwesimba ku wa Lord Mayor, ogenda londa ani? Nkugambye, ngenda kulonda Erias Lukwago. Ninonda busobozi, sironda muyimbi munnange, sironda nti ono boyfriend wange, sironda nti ndi wa family, nti ono family gundi, nti ate ono muganda wa gundi. Tulonde obusobozi tusobole okutwala eggwanga mu maaso. Mumwina endowooza yammwe, simanyi lwaki obwongo bwammwe bunafu. Bannayuganda abamu, sigenda gaba abantu bonna, nze nkimanyi mugenda kudda ku social media munvume, obamuwadde sente, bamuguze. Muleke tukufuula mirengo gya nyanya nti Museveni atugula buguzi, tubatugulanga lumonde. Abantu bangi mulemeddwa okukola kye tulina okukola. Mukwate propaganda mwe mumuze. Bwe tuba tugoba bannakyemalira nga twagala amazima n'obwenkanya, eggwanga tambule ku mazima n'obwenkanya, tulekerawo blackmail gwe tukuba abantu. Nokera ku makya nogamba nti gundi bamugula atabule wano ne wano, gundi bamukola bati. Muleke abantu bajje besimbewo, tukyalina ebifo bingi, tulina ebifo ebitalala kwogerako ngaebyabannanta abakayunga ali awo eri babiri eyebaka ye ali mu nsi ndala baka balina mu nsi z'ebulaya. Make record straight. Ogenda kulonda Chameleone mu kibuga, ogenda londa Lord Mayor? Listen to me, nonda busobozi. Olina obulwadde gwe gaayi mwana, nkunyonyodde, sigenda kulonda. Nti gundi mumanyi. Ngenda kulonda busobozi, nfollowinga mwana, manyi kyenjagala. Nkimanyi Bobi Wine agenda kubeera president wa ggwanga, nina omulonderako emisingi. Lwozimba ennyumba nga terina mpagi teyimirira oba nga terina musingi. Sisobola kujja Lord Mayor Lukwago Kampala, sisobola kujja Nsereko, Honorable Nsereko mu kibuga. Essaawa zino ali mu kulwanirira bannakibuga, basuubuzi, amasannyalaze gasinga renti obungi. Oyo omusajja ogenda mumusangawa? Muleme kuleeta bukyayi muna bya kisiru, muleme kuleeta malala na maalo ti mwe mulonda famire, mulonda buyinza bwammwe, mulonda bantu bemumanyi. Tetugenda kulonda mannya nti gundi alina erinnya ddene nnyo. Kakati nga ate ovuma nnyo abakyukamu ku ndowooza yo, kiba kiri kiti ekyo? Sirina muntu gwenvuma, omuntu gwennyomba naye ate njagala munnetegeeze, sinnavuma wabula mpabula omuntu aboola abantu, omuntu nga zze nti Kamiyoni ayambadde enkofiira emyufu azze oba azze mu DP nti oyo mubi. Ebyo tetugenda ffe nze singa nze obuzibu tulina tuli bannayuganda, tulina buli muntu alina entegeera n'endowooza ye, naye nga tuli mu kisina kya People Power. Buli gwe sula ngenda kukuba ggwe ojja kumbuulira. Buli muntu alina endowooza, alina entegeera ye. Lwe twasembayo okumanya wali oyiggibwa nga bagenda kukusiba lwa bantu kubayisaamu bigambo ebyo, naye Nambooze naye y'omu ku bewagasseeko. Ku mulundi guno totidde sibwa? Nambo nze sitangako kusiba, ate siigibwangako. Ani yali anjigga? Kusaasira. Kusaasira yani? Omuyimbi. Mulina obuzibu bakusaasira, tulina bakusaasira bangi, Omuyimbi. Tulina endibota, tulina badiikuula, tulina abayimbi, tulina abafu, tulina abinamakudde binikusaasira, tulina babeede ne bakusaasira. Kusaasira kigweyogerako? Omuyimbi. Kusaasira omuyimbi muganda wange, my sister, ate twemanyi. Katosa ebyobufuzi tuba twawakanya na kusaasira mwaga nti kusaasira ntwali wa Museveni nampa ssente ziriwa. Kusaasira ina endowooza ate si lutalo. Kusaasira babagira NRM, which is okay. Kyekyo mbagamba ku Bebe Cool. Bebe Cool aba awagira NRM nga tasobola okusitandinga naga nti mpagira NRM, siraba kimuvumya. Tumubuulire enjiri, tumubuulire ekirungi ekiri mu change, tumubuulire ekirungi ekiri mu People Power asobole okukyuka, so si kumuvuma nga bwe mukola. Nze sitidde mugenda genda ku Facebook munvume, mbafala mbamanyi muli bangi ba idol bannansi abali ku nonsense. Nze I don't care kubanga nze mmanyi kyenjagala, ate stand nze ku mazima. Nze ngenda, nze nnonda busobozi, nyimirira ku busobozi. Lwaki olowooza nti bagenda kukuvuma? Endowooza yaabwe kubanga kuliko abafeeriya bangi, naddala batalonda bali ebanaaza embwa, bala banaaza bitoyireti byabwe, bo baliwo okuvuma bantu, bakola omulimu gumu gwakunafuya. Kyensinga okumanya nti bakuba b'amaanyi. Kati nze ndi w'amaanyi kuba tosobola kundya Kampala, tosobola nakunyimirirako. Nsereko w'amaanyi, tosobola mukuba. Lukwago w'amaanyi, tosobola mukuba. Kamiyoni w'amaanyi, era nze simuyinako buzibu, era mwagala jje, naye nga nze era nze Omwagala jje ku bwaki? Ekifo kyonna kyajjako, naye nze mbadde mwagala ajje mukono, naye ajje ye waayagala kuba munnayuganda. Buli munnayuganda kimukakatako okwesimba waayagala oba wasobola. Lino ddembe lya buli muntu, naawe olonde gw'oyagala. Lwaki oyagala jje mukono? Nina ensonga ensonga gye lwaki mwagaza mukono. Tulina ebifo ebinanidde Kampala nga ate byamaanyi, kati nga ne Wakiso nga byamaanyi, byetaaga ekintu. Kamiyoni wamaanyi nnyo mu ggwanga Uganda. Kamiyoni alina brand, Kamiyoni mugabi, era nze sobola kwegoba ku Kamiliyoni, naye obuzibu bwe nnina sisobola kujja Lukwago wa wano kuba nina ensonga lwaki sijjawo Lukwago. Lukwago abadde akola ng'akolera mu bugubi, ng'akolera mu bukyayi n'obujja, nga bamusiba njegere. Essaawa zino Lukwago mute, kitegeeza agenda kukolera eggwanga ebintu bingi nnyo. Kati tumuwe chance yakole ne Kamiyoni ajje ate awalala wali obunafu. Senninda ebbanga lyamaze era ayogedde kyera akodde kyeggwanga. Lukwago omwagadde lwakuba awolereza Bajjo? Gwe yendowooza yo era yentegeera yo. Kati gwe sigenda kugana mind yo yeeyo. Nze Kamiyoni waba Kamiyoni ndi mu family, ndi wa luganda, tosobola kunjawa na Kamiliyoni, Naye tomuwa kalulu. Naye sigenda muteeka Kampala, ngenda muteeka ate awalala wali obunafu. Tulina ebifo bingi nnyo ebikyalina obunafu. Mulina entegeera endala, nange nina eyange. Nze kyembagamba kyekyo kyentegeera kuba ntegeera politics. Muyingidde politics nga temulina kyemumanyi, muyingidde politics nga mujjidde bukyalina bujja, muyingidde politics nga muli bafeeri abaluuzi abali awo. Oyogera kyosanze, tomanyi kyabufuzi, tomanyi kino, wabula gwe oli awo oyogera kabampaane, oyogera comments na likes. Nze sikolera comments na likes. Basambe. Eh, era sisasulwa. Kamiliyoni sisasulwa wamukyawa Facebook. bukyayi? Kamiyoni Wamukyawa bukyayi? Kugambye Kamiyoni muganda wange ate mwagala nnyo, era tosobola kunjawukanya naye. Njagala ontegeere, saagala obeere weru wakutegeerakwo. Abantu mulina obunafu, emitwe gyammwe oba girimu amazzi, I don't know, oba mulina bulwadde, mulina ebizimba mu mutwe. Sometimes mulina okufuna abasawo mu bunnambiro abajjanjaba emitwe egyo gisobole okutereera. Mulina ebintu emugamba nti wangisaba, which is okay, waddembe kuba munauganda ali supposed okwesimba wayagala. Stella Nyanzi bwajja, ate nze ntegeera, entegeera yange yanjawulo. Nze bwendaba nga Stella Nyanzi asobola kibuga Kampala, ngenda kimulekera, ngenda ate awalala wali obunafu. Kyembagamba muzuukuke, tulina ebifo ebikyalina ebinafu bingi nnyo. Eri yonna yona Kasanda, Bukuya, wonna waliwo obunafu amaanyi, naye tetufuddeyo okutunulira ebifo ebyo. Kiboga alina obunafu, nankabula ebbanga lamaze okutanda kyakoledde bantu, naye tufe twekuumye wamu ffenna twagala kibuga Kampala. Ekibuga Kampala Kamiyoni Bobi Wine yekka agenda kukyekolera nga amaze okutwala entebe. Nze nwanirira entebe emu ya Bobi Wine. My friend, njagala muntegeere bulungi. Sizze kuliatinga bukyayi, sizze kuliatinga ntalo. Nwanirira entebe emuze, sirwanirira bibiina, sirwanirira bafuzi, nwanirira mukulembeze asobola okukulembera eggwanga Uganda. Nwanirira entebe emu ya Kyagulanyi Ssentamu, kuba nkimanyi alina vision esobola okutwala eggwanga mu maaso. Nkimanyi nti asobola okukulembera eggwanga. Naye gwe oli waddembe kuntwala nga bw'oyagala, kuba twawukanya endowooza. Oli waddembe kuntegeera nga bwontegedde, kubanga naawe olina mind yo. Oli waddembe okulonda omuntu yenna gw'oyagala, kuba kikkakatako oli muntuuze Munnayuganda. Kyembasaba, tukuume obukakkamu, tubeere bakakkamu nnyo. Ate mbasaba ekintu kimu, tulekere awo okuboolagananga n'okulumbagananga bizinesi z'abannammwe n'ebintu ebirala, n'otandika ovuma Omunyankole, Omukiga, Omunyarwanda. Obunyarwanda obwo, buli muntu ajja akanyarwanda bakagula. Ako akakiga kabi nnyo. Temulowooza nti Bunyarwanda ali bulungi, tolowooza nti buli Mukiga naye ali ku mmeeza, tolowooza nti Abanyankole nabo tebaagala change. Abanyankole bavuma muntu abawasa dda, twabafumbirwamu, tubazaddemu abaana. Temugenda kutwawa n'Abakiga n'Abanyankole, temugenda kutwawa n'Abanyarwanda, nabo Bannayuganda era batuuze baawano. Nze mbasaba ekigambo kimu, tubeere bakakkamu, tusigale nga tuli bakakkamu, tunoonye enkyukakyuka. Kyekintabwa nenambooze, ekintabwa nenambooze kwe kubanga akuba buli muntu ajja. Buli yasooka kuba Bobi Wine, namukuba, Katonda mufiireko, n'ayawulamu DP y'omu, yayawulamu DP. DP kati yafuuka ya bibayi, Tetumanyi DP ntuufu na DP nkyamu, you get it? Kwegamba ze kyenjagala, bwe tuba tuli ku opposition nga tulwanyisa, ffenna tudde wamu, tuyimirire mu mugongo gw'omusajja omu, Besigye, Namboze, ani ani, muyimirire ku Kyagulanyi, kuba abalazeeko nti yasobola, akoze ebyabalema, mulabyeko nti alina vision nene nnyo okusinga zimbadde muteekawo. Mbasaba ekigambo kimu, tubeere ku kibegabega kya Kyagulanyi Ssentamu, tulabe nga tulwanyisa opposition, ffenna tudde ku side emu, tulwanyise bannakyemala, tubatwalaganye nga singa ffenna omusajja Obesigye mumukuba, naye singa asalawo ne tudda ku side emu nga tetuvuma muvume. Tuleme okukola emikwano, tusazeewo okuvuma bantu. Tulemye okukola emikwano mu bantu n'okubategeera ki kyetwagala. Tusazeewo okunafuya bantu. Nze sisuubira nti ekyo kituufu era sikiwagira nga nze mu ntegeera yange. Naawe oyina eyiyo, oli waddembe okwetegerera nga ggwe, kubanga oli Munnayuganda. Kagambo kamu kembagamba, bagamba Nnayuganda, tubeere bakakkamu, tusigale nga tuli bakakkamu. Kino kijja kuggwa, tewali kitagenda kuggwa. Tujja kufuna challenges nyingi mu bulamu, tugenda kufuna ebitulemesa bingi nnyo, tugenda kufuna abalabe baffe. Tulina abalabe nga balimu ffe ffennyini. Oli nakeera ku makya nateekawo blackmail, nagamba full figure Museveni amuwa ssente, eyo project ya Museveni, which is okay, endowooza era sigenda kukugaana. Twebereremu, mubeere kimu, mufune ennangamuntu, muyimire ku mazima n'obwenkanya. Bw'onooyimira ku mazima n'obwenkanya, ojja kukola nga ne muganda wazze okwesimba wantu tasobola, omugabe, "My brother, ono tosobolawo, tulekerewo gundi." Naye muyimiridde ku bintu famire, luganda, mukwano gwange, mumanyi ono yayimba nnyo, si bye tulimu. Mwe muli ku likes na comment. Nze sinoonya likes na comment, kuba sisasulwa Facebook. Sikolera comment, sikolera likes, nkolerera mazima na bwenkanya, era nyimirira ku mazima gange ne mbagamba tukwate Bobi Wine, kuba ye pulezidenti w'eggwanga addako. Oba oyagala oba toyagala, Mukama yamulonda era yamuleeta, ekyateeko kiwangula. Tukwate abasajja abasobola okustandinga kwetolola Bobi Wine, tukole emipagi n'emisingi okusinga okubagobaganya. Omusajja wa NRM yenna omusanga wa FDC wa DP, mubuulire ekirungi ekiri mu change, mubuulire ekirungi ekiri mu People Power, asobole okujja okutweyungako nga tovumye muvume. Kyekigambo kyange, mbaga mulekere awo okuwoolagana mu mawanga ne madiini, tusobole okukola eggwanga eryeyagaza, eggwanga buli muntu osobola okusinkana muli muntu wa ggwanga ddala n'akutuusa ku nsonga endala. Naye tujjewo obusosoze bw'amawanga n'amadiini, okuboolagana mukukendeeze, mukendeeze okuboolagana n'okwezalawa n'okunafuya abantu. Full Figure tasobola Kampala, gundi tasobola wano, gundi tasobola wano, kami tasobola wano, gwotegedde otya ntasobola? Buli muntu alina bwagizi be, buli muntu Munnayuganda, muleke akwate wakutte, buli muntu aveeyo ayimire wayimidde, tulabe nga tulwanyisa bannakyemala, tubatwalaganye nga tebalinnya. Kyensobola bagamba nange, one love, I respect you mwenna. Mwebale kutubeera bannamawulire, mwebale kwagala ggwanga lammwe, mwagale nnyo eggwanga lammwe, kuba temugenda kubeera bantu ba nsi ndala. That's my word. Nze gundi oyo mwani Stella Nyanzi waba asobodde okujja nentula naye kumeza nitwogera, mala kumanya vision ze zagenda kukolera Kampala, kuba tulina abantu bangi betulonze nga tebakolera mu bitundu, tebasulamu, tebalina ki, tebamanyi buzibu buki Bannakampala bafuna. Nze kindete Kampala, nkolera Kampala, manyi omusuubuzi kyayitamu, nsuubula Kampala, ninamu bizinensi, ninamu ebizimbe, you get it? Yensonga kinjawo esaawa zino muŋŋamba nti nno omuntu nanyini kizimbe, obuyumba buno just bwetuzimbye, nanyini bagenda mujjako omusolo, notavaayo gwe omubaka gwe balonda omba nga saaki. Esaawa zino banakibuga amasanyalaze gasinga rent obungi, rent esinga nekyokola obungi. Esaawa zino air ticket ekutwala China eri ku 4,800,000, 40 feet okitukira 800,000. Tebavuddeyo okwogera ebyo. Nsereko byalwanyisa kati nga njja Nsereko mu Kampala kwegamba ebintu ng'ebyo. Nze kyensonga kinja Kampala, kuba mmanyi n'omwala. Kisooka ndi muyaayi, mmanyi omwala guli bagubuuka batya. Nze mbabuulira mazima, kisooka ndi muyaayi, nekkiriza amate, mmanyi kyenjagala. Sigenda kugamba nti nno kuba maama ndi ambo nnyo, no way. Manyi kyenjijamu, manyi njijamu fire ni fire. Nange ni muyaye, basobola abayaye b'omu kibuga. Ekibuga kyetaaga muntu ali creative, ekibuga kyetaaga bwongo. Senyanzi wandaga nti asobola ekibuga nga na vision, nsimulekera kuba tukyalina ebifo bingi ebyokujjuza. Nogenda Nengende wa, nengende wa Babirye, nengende wa Nantaba. Tulina ebifo bingi, sagala kwogerako ebyo byokka. Tulina ebifo bingi ebikyalina obunafu. Ensonga lwaki mbagana temuvuma Bakamiliyoni. Mityana yenna ajjudde bannanfuusi, Kiboga ajjudde bannanfuusi, Kalangala aliyo temunamwogerako, yesubuka ssente. Abavubi bonna babakwata, babajjako amaato, bagaasa nyanja bagiguze, tewali asobola kwogera wadde okulwana lwansonga nti asajja bannakyemalya balya bokka. Yensonga lwaki nga muleke buli muntu ajja ajje, oba wa DP oba waki, ajje bw'aba alina vision tumukwate, tumugaye: muganda waffe, osobola okuyimirira e Kalangala, muganda waffe, osobola okuyimirira wano, ono omusajja mulekere wano. That is my word, that is my issue. Sirwanyisa muntu ajja mu People Power, sirwanyisa muntu mbugo toyambadde enkofiira. Eno People Power ya buli Munnayuganda, you know? Buli People Power ya buli Munnayuganda akkiririza mu maanyi g'abantu. Mulekerawo okuboola abantu n'okwawulayola mu bantu n'okukola propaganda n'okukola blackmail mu bantu. Sigenda kukkiriziganya nammwe.